Yes, ku PROJOURN Media ate amawulire agennako kyaddaaki abantu 20 bafiiriddewo ate ye omukulu General Yoweri Tibwabula Museveni alagidde aba security ate mwatu okutandika obutagondera mateeka ga kkooti naddala mu ggwanga erya Uganda. Yes, nkwaniriza ku mukutu ogwa PROJOURN Media nga we nagamba osooka nga no likinga video ate mwatu nobanga ogiwuliriza paka lweggwako oluno commentinga endowooza yo nsonga ziba za mawulire naye soka kutumira ku bantu baffe Jordan Carter Abdabi Dubai Kenya Uganda Tanzania Burundi Rwanda abali wali etaki ne Congo tubagamba mwe bali kubanga ate ku mukutu kwe muli tubebaza okubanga ate mwa subscribinga esawa zino ate mwa tumba nyingidewo na maulire agagenda maso mugwanga eriya Uganda chadachi omukulu General Yoweri Tibwabula Museveni olunaku olweggulo mwatu yabadde akola remarks olunaku olwejjo ngageza okubako byatongoza ate mwatu olunaku olwa Beni Kiwanuka kyaddaaki yavuddeyo n'alagira naddala abalamuzi ababadde bagezaako okubanga betongola we bavuddeyo ne bamugamba nti at least omulamuzi oda ye gy'abasazeewo leka ewebwe ekitiibwa oganzi zonna ekintu Tibwabula kyatasanyukidde ye n'avaayo n'abagamba nti ekyo kyo kyemwogedde kituufu naye kyemulina mmanya security erina okumenya amateeka gamwe gemba mutaddewo mwezo sala webimu naye ate security yo eyina olukusa olugamenya ekintu kino kyewunyisiza nnyo bannayuganda naye olw'okuba nti bakimanyi regime ya Tibwabula byebimu ku bintu byetambuliramu ate mwatu basazeewo bakime amazzi nabo bakirabe bulabi balinde ennaku ze we zinaaba ziweddeyo ate mwatu mawulire amalala kyaddaaki wabaddewo akabenje kafuso wali ekawanda sembabule era nga katuze ente ezisomba mu 20 embuzi 2 endiga 10 ate n'abasubuzi 18 mwatu abamu abasobodde okubanga baddusibwa mu ddwaliro ng'embeera ya biwalataka ebisingawo ate mwatu ffe tuba ku mukutu ogwa PROJOURN Media twagamba twewaayo okubanga tukutuusako buli update buli vanyuma lwa ssaawa kuwa egulire eriba ligenda maso mu ggwanga erya Uganda. Woba to subscribe nze ate mwatu oba ojja kusubwa likinga onyige n'akade then okomentinge endowooza yo wano ku PROJOURN Media.